Chutikaye mu mwaka gwa 2016 nali njogera ko naye mu bisera nga kino kye nyinyi kye tulimu kati ekyekisibo nga avude na wayo mulambwe nga gama nti kakati okusinzira ku ngeri yonna gye yalabyemu enseeno nga tewaliwo kintu kirala kye yeetaaga okujjako okusiramuka era bwatyo yantegeeza ku mulundi ogwo abaaliwo simanyo bamwaliwo nantegeeza nti bannange kasiramuke kubanga alabidde ddala nga omwoyo gwe gumugamba kintu kimu kusiramuka simanyo bamukyabijjukira bino wafanya Chotikaye bwato bali ba musilamu de era nafuka minister amuneri nyangali chuse nakusalirawo Kampala kwe kusala kwe kutandika okusiba natandika doksiba na vinyika so natandika da mbe niranga nirane kwa kati obadde ongera kusoma kwe kuongela kusoma kutegera mo dini dini ya mbele kumanya ito inakula katiyo kutaba omoyo uti kuyono uwande ukubele ya katigala kwa dani? Mbele kutu kaye ili dini? Ivan Ivan kaye Ivan kutu kaye Ivan kati ogena fukani kapala kati osunele nitwe kambijane ngariwe kata wede kangari kwa kati batu Chutikaye, biri kumina mukaga ya sila muka. Ngagama nti, bintu biyari bimutabu demuko. Nera gendo kulaba, ngichi ndu kusila muka, chitagisa. Wabula, utubatu ingi nao mwako kuwede. Hatera omusumba kayanja, boya ite mwa ensambu mwa msambu, wabati ya ita 77 dogs. Na naita abantu abalemereddwa abawuliranga bawulira betaaga okubatikirako ku migugu abalokole era Chutikaye yali omu ku abo abeeri betaaga ekyo bwatyo Chutikaye yagenda ewa Kayanja ng'agamba nti ebintu bimutabuseeko buli wabeera baba bamubika takitegeera I'm cute kaye. Ngandi muyimbi I'm a secular artist in this country. Erangazo ndozanzo muyimbi asinga kuimba amalobozi mu gwanga lino. I'm the best vocalist in this country. Actually, Julian abadeni no kujja wa. Yesterday I was supposed to come here ka kusaba mwenda ne Juna. I was going to leave munjunga ndi bwo. I almost died home alone yesterday. I almost died. Was this hour 7 days? Then one and 3 hours. Ne kwatao. Ne mala ne funa mayo. I got to bring enda kuri ne ne. Janazo kusaba I woke up around 10. Bulimwaka actually yarambika. They are now stuck. Kanko ba masase milundi. I've been shot twice. Kubago no mutosi cha unyiriza sti. I've been shot. I'm not able to test or hear well. Actually mwako gwedenga gugwako. Towards the end of last year. Nagenda ne nsiramuka. I became a Muslim. The reason I'm saying that. The reason I'm saying that. Muleme kunkotinga bubi. Don't quote me wrong. The pastor okuyemba of course nga nyimba na ye obulamu bwange life was hard of course nga bambika bambika nga nawa nga kola chankola podi whatever they did nenga nange sina bulamu I had no light within me Chutikaye era wano baga ya government abantu abamba meita mulalu era abamu be anokola yo abaganti mulalu ya gambono There's a voice that comes to you. And say you're gonna run mad. Whose voice is that? I'm not sure.
No, who said that you are going to get married? Yes. Chameleon. Ye chameleon. Wabula, ensi yabuddemu ekiyongobero oluvannyuma lwa cute kaye okwatibwanga ba akanda ku motoka gwe yakabyeko agamba nti emotoka yagisanze epakinze awo ku supermarket na tetenkanya akando kakananga akabieko Musisi nanyiri motoka agamba nti kaye olwamulabye nga asumuludde akanda bwe yalabye nga bamulabye akanda nakakasuka muli Era omukulu ono yasabye poliisi nti we kiba kisoboka ekole ku kaye ng'amateeka we geetaagisa. Wabula oluvannyuma kaye yayambiddwa omulundi guno si gwe gubadde gusoose kaye ng'ali mu bizibu bw'ebiti emyaka mingi egiyiseeko omukulu ono era yali eyo mu ggwanga erya Holland gye yali agenze okubanga akola ekuceeyo wabula kigambibwa mbu yaweebwa passport y'omuntu omu akolereko mu mwaka gwa 2005 akolereko ng'ali mu nsi eyo eya Holland n'agibba Bwajibba yagenda na yagenda ngayagala ayingire mu nsi ya Bungereza. Akolere ku passport eyo nga muyingize ate mu nsi ya Bungereza. Wano nno we bamukwatira era kwe kumuze Uganda ne bamudipotinga. Bwatyo cute kaye. Bino byonna lwamutuseeko yateereddwa ku kakalu ka polisi. Era nga abantu ne batende ngogamba nti yeetaaga okuyambibwa. Abdu Munasi y'omu ku baavuddeyo ng'agamba nti yeetaaga okuyamba omukulu ono naye nga tane Shua Diri omukyala akola ebizigo. Abdu Munasi ng'agamba nti kati ye ategedde ekizibu kya Kaye kuba nti talina w'akolera kati ayagala amuteeke mu gurupu ye eya Light Production amuwengayo 10,000 buli lunaku lwe bakoze. Kole video ya lo studio yongi na jimu sasuwe ya audio tumuze limu sistemu abereo akore abudu agamanti hawa imbi hawa avude kumapu wababe mtelo kuita abagwa nenga jasi hawa avude kumapu bani bade bakiriza nebadayo nebakakana kunga hawa imbi vandange vondavonda walike kutianga vondavondavo uri antivaliko avali yeyo wabani vani uri antivatia bakuita kutie ngombe yena kuzino babeyo mtu vali nogamba wanonemere duwa muntase tabudu kubao kuwela na mikuanu mbantu echinemere densaba abantu nivanyamba ni nchikuwa saganya balike kweto ikakweri
brandi je baba bakolawo eri eyokugamba nti nakola erinnya nkola obukadde butaano nga katibu kyakulimu olimu mitwalo etaano olimu mitwalo kumi olimu asatu noonya abagifuwa okole paka wonoza kulevo gyoyagala. Omukyala akulira Sure Deal yatumiza Kayenga agamba nti muntu ayimba bulungi era yeetaaga okuyambibwako. Kakati Bwati omukyala ono yasazeewo nti kati agenda kupangisiza Kaye nyumba okumala emyezi mukaaga ate amwambaze n'omwambaza. Ebbanga limwetaaga ekitone akirina eddoboozi n'ekitufu eŋŋamba nti jangunde kkwatizaako era nensalawo omufunira ennyumba n'anaasira emyezi mukaaga namulabirira ku nnyumba n'ebyokulya byonna ate era nensalawo nti tandika mwambaze kuba namanyikiekukwezeaaa kirezasereddwa wakke nensalawo nti Ono ye uwono koso.